Buli muna Uganda afa Museveni contributing ako. To take it from me. Nzija, ayagala ebiyika yabakola ki? Yabasuna. Wano mu Uganda tetulina oluguudo. Tara tuyita kuki? Tuyita ku bukubo obututwala ku bijja. Kisimakigenti obubenjje obugwa mu Uganda, Museveni abuvunaanyizibwako. Era abantu abafiira ku nguudo oyo abakola ki? Abavunaanyizibwako. Secondary, process y'okufuna permit eri etyo. Wano bantu bangi abavuga emmotoka naye nga tebamanyi. Yadde obubonero obufuga oluguudo. Wano ne polisi ya Uganda ogikubira essimu. Bw'aba mubbi, press 1. Bw'aba wa nnyondo, press 2. Bw'aba wa mmundu, press 3. Bali bameka baba basatu, press 4. Bakuba akomuwanvu, press 5. Expo TV to the world. Yekolera atumaliza tusobola kutatukako wano. Omuyimbi gwe bayita Basude yafa accident yali mu motoka ng'avuga. Sawa ya leero ensi eno yonna Uganda twakeredde ku kiyongobero oluvannyuma lw'omuyimbi eyayimba oluyimba nga layira ku mulimba boss bagambe yafiridde mu accident ne banne okwabadde maziga boa babadde bagezaako okudduka. Kyekiviirako abayimbi okufa enfa eyo ate nga tebayiga. Buli muna Uganda afa Museveni ya contributing ako. To take it from me. Ajira muwa. Omuchala singa agenda mudwalire mulago okuzaala. Nada sanga yo basawo bamufako manguwa de because mu kuzaala nafa. Who is responsible kufa kwe? Omusawo. Ngate. Waluwe ya kwata Bible inga la ila. Ntindi kuma constitution Uganda ne banna Uganda. Nga nyambi wako. Chechitegeza okuma banna Uganda kubagulira ddagala. Kubasasulira bulungi basawo babajjanjaba. Nakubateera bikozesebwa mu maki? Mu malwaliro. Nakubateera bikozesebwa mu malwaliro. Kakati bwe bitabaayo, tusuubira nti wayina ekiyinza okukola ki? Okukyuka obutereera. Era omukyala bw'afa ng'azaala, Museveni yavunaanyizibwa. Kubanga yabasuubiza ebyobujjanjabi ebirungi bye batafunye. Bwe baba tebabifunye kale katugaibu nafu baba sawo is responsible. Ne bano bafiridde badduka era bamu bafiridde nga accident yakabawo. Okay. Abasawo kakati nzijja. Nzijja ayagala ebiyika yabakola ki? Yabasuna. Wano mu Uganda tetulina oluguudo. Tara tuyita kuki? Tuyita ku bukubo obututwala ku bijja. Kati kangaye Masaka Road, e highway egatta ne ku nsi endala etali emu. Oshegeera. Nenge itambuza buli rugude moto buli rudde moto ketietia haiwe ogende ku yeguru guru road etuke Sudan bombo road etuke Sudan na yo haiwe nti emoto keno bobo jivuga binje bisubirwa ku rugudo esubirwa kutoka bullet osubirwa okwekanga osubirwa kokola chi na singe moto ke kuba bullet nga jendi ndiyonze kane zimvake mabega nga ziri eziveri ziri wazo. Mba nkyasobola okugenda mpola paka yo lwetuuka n'enafuwa naye nga sina kye nneekanze kivaawa mu maaso. Kisimati obubenjje obugwa mu Uganda Museveni abuvunaanyizibwako. Era abantu abafiira ku nguudo oyo abakola ki? Abavunaanyizibwako. That's why nkugambye wano tulina bukubo bututwala ku bijja. Prime Minister nabandi agambye enguudo zimu asanjala ziyimiridde. Bwe mba njogeranga ku nsonga z'abalaba nga ate bwe bambadde ne galubindi tondeetera bazibe. Zino ensonga z'abalina maaso abiri si z'abazibe. Bw'aba tasobola kulaba kiri mu giraasi ate oleeta omuleetera otya okulaba ebiri mu bbaasa. Oshegeera muganda wange. So bonna abafiira mu bubenje oyo abavunaanyizibwako kyenkana. Secondary, process y'okufuna permit eri etyo. Wano bantu bangi abavuga emmotoka naye nga tebamanyi. Yadde obubonero obufuga oluguudo. Era nago omusango gwa Museveni? Yes. Lwaki gwe tutwala budde n'obuyinza? Enguzi ekudde ejjembe ebunye mu buli office mwalondera omuntu. Talonda, balina busobozi.
alonda mwana wani mwana wani masekabamba gishuru yingira kandabe ku nyindo yeriyeti yingira tebalonda buchi busobozi era nsonga lwachi olabo obubenje bunji nnyo ku ngudo ndi I obvious okuwa permit natofuganga ku motoka alinga omusajje kawempao namuyigirize motoka nga mazo jigula ninga bulijayi na permit busobozi bubwani ba Museveni nti buli kitongole kye temulimu basaanidde kubeeramu wabula abatudde mu bitongole bye baana b'abasenganye omwana wa senganye ali yasokola myala mu kazambi atoyinza kubona abona mwana wa senganye jangotule abo nga basoma wa bali ma office awa wa luzungu lulimi waliyo yogaya manyo okwogera oluganda naye mugeye luwandiike olaba ejjano bayinza okuba bafuuwa nfuuwe naye nga tebamanyi zimira osegeera muganda wange so byebyo ebizibu ti omuntu asobola n'okuba nga takimanyi nti n'okuvuga ng'otamidde musango omuntu asobola okuba nga tamanyi sipiidi kwalina navugira mu motoka kiro nga tamanyi munnange nno bw'osanga ng'omwana ng'ali mulamu stensen onenya bazadde be bye bamulinako obuki baana balalambala obuvunaanyizibwa kati bw'osanga eno layini eyinza okugaa koloti oba koloti ti oba oweeno yayisa ng'oweeno sigala mu layini yo kati ng'abantu tebabikola ki tebabimanyi because I of V eyawa ono permit yawuli enguzi ate nga Museveni gwe mutwe okutudde ki enguzi mu Uganda so abantu bonna abafa mu bubenje abafiireyo gye basaalira bonna Museveni abavunaanyizibwako to the extent Uganda enamba ng'ensi waliwo olunaku lwe yafiirwa abantu 72 mu bubenje ensi nga Uganda etali nnene nti bwaguuga naye kana akasinga bw'okalaba kadooti kubanga Uganda ku mapu y'ensi yonna kadooti kadot ne kafirwa abantu nsanvu olunaku lutya UAE waliwo gavumenti yabwe yafirwa abantu 17 mu mwaka mulamba presidenti wayo ono yakafa juzi navayo ne yetondera buli famire n'agenda mu buli famire ngala kiri too much bantu 17 because akimanye enguudo yazizimba nteketeke ambulance weziri ezamangu ku buli luguudo wano mu Uganda tetulina ambulance neki tulina emmotoka eziddusa abalwadde mu ddwaliro ambulance kitegeeza eddwaliro eritambula but wano mu Uganda tulina emmotoka eziddusa abalwadde mu ddwaliro ntegeerekese awo nvuddewo andi njogera ku gavumenti teyina ambulance olidde abulina emmotoka eziddusa abalwadde mu ki malwaliro ale musajja yagula ambulance ng'ambulance aziguze zinawune enguudo ngera essimu ya ambulance bwevuga tebakugamba nti bwaba wa accident press 1 bwebe musense budde kugulu kwa kono press 2 bwere sense budde kwa ddyo press 3 okwogerako n'abawereza abaffe press 4 ambulance inakuba ambulance inakubera ambulance wano ne polisi ya Uganda ebikola wano ne polisi ya Uganda ojikubire simu bwaba mu B press 1 bwaba wa nyondo press 2 bwaba wa mundu press 3 bali bameka leo basatu press 4 bwakuba ako muwanvu press 5 kakati ngeno mubi ali mukola kubye kakati ambulance inakuba ambulance nti wewulirire simu kabaka koze ki kaweddemu eina kugoberera bugoberezi location esimu yo kwekoze ki kuzo ina mweza mafuta kwekubiridde wano oina kubaneza mafuta oina kubaneza ki ni wesanga ntwa fanze waloko jange yali aveyo butambala nagwa kabenja wensanji bali takabangali ya polisi yensanji ngaba musonse kayo agyo tuke mulagonga food bwegende kubaga ambu popo kati yafana kabenji yafa ampu za polisi oba kabangali yache so kakati buli muntu afira mu mbere yo Museveni avunanyizibwako that's why nkugambye ti president weri abantu 17 bafa kyamusukkako n'alabanga kimuvunanyizibwako kivuddewa kusegera kivuddewa kuba nateeka wemi watu egikirwanyisa ono tateeka wemi watu girwanyisa buki bubenje era
Njagala okujukiza mwena Alimpa Ronald mukama kususe familia ya Grace nono mulago simanyiri nyabambi afude kamulegeya Museveni ya saba na bamwe Export TV to the world.